Abayizi abasini eyokuna n'eyomukaaga ku ssomero lya Kitebi SS abalindiridde okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo bawongeddwa Ewomutonzi. Reverend Julius Matovo wa St. Peter's Kiwafe Ntebe saako ne Hafidhu Ali Sulaimani wa Lugembe mu kubuulira abayizi bakuutidde abayizi ab'omu bibiina eby'akamalirizo mu ggwanga lyonna okwekwata Omutonzi naddala mu kiseera kino kubanga tayiwa. Bangi bababuuliridde success bagikola batya, omu agenda kugamba nti success eva mu kusoma kiro, omulala ku attending classes, omulala ku revising, kugamba buli omu agenda kukubuulira butya bw'olina okubeera successful oba okubeera omuwanguzi. Naye nze nkugamba ekigambo kimu nti obuwanguzi obusembayo okubwanga bw'amaanyi buva mu kutya Katonda. Some of us we are scared that after candidate class what is next? God has a better one that will plan for you. Taata bwe yatuleka nga tusoma nga tetulina ayamba, twalina ebibuuzo bingi nga tetulina ayamba, mama nga talina mulimu, ne tugamba ebyaffe bikomye. Omukulu w'essomero lino Haji Muhammad Kamulegeya atunyonyodde lwaki baategese okusabira abayizi bano oba okubawongeri Omutonzi. Okutuula wano n'abali emmanga nga basaba, tuzze wano okuloopewa Mungu n'okwanjulewa Mungu nti Mungu waffe kye watutuma n'otusobozesa okikola tukikoze era tukuwa obukakafu tetukikkusizza. Naye Mungu bw'oba osiimye, kkiriza okuweereza kwaffe otusasule tukulabeko. Asoomozezza abayizi bano ebirungi bateeredde Katonda ng'omununuzi waabwe okusobola okuddamu essaala zaabwe. Baabano era Mungu tugamba totuswaza mu kaseera akasembayo akamaliriza, gwali wano omuyizi atudde owaddeyo ki mu kiseera kino ky'oyinza okusiŋŋaana oba obutasiŋŋaana? Yeebazizza abayizi abasobodde okugondera amateeka g'essomero ne bamalako, bw'atyo n'ayongera okukinoganya nti abayizi abaguba ku ssomero lw'empisa embi ebigezo byabwe baakubikola nga bagoberera obukuumi obw'ekitalo baleme ate okubusiiga bannaabwe. Manyi nti bangi ku mmwe bannammwe tebafunye mukisa kujja kutuula wano kubasabira olw'okubanga empisa zaabwe zaali nsiwuufu, era tujja kubasobola kukkiriza kubeera wano era n'okukola ebibuuzo bino bajja kubikola nga bawerekeddwako bakadde baabwe buli ppepa, mulyoke mutegeere omwana omubi bw'avumbaganya nnyina ate omulungi n'abeera nga yagaza kitaawe. Ibrahim Sebunya yabaddewo kwa Delta TV amasukkulumu.